asobola okubira omutabani wa Catherine kusasira n'amugamba bu video bulinkinga kugunja obulabye obulimu obwenzi ku maama waabwe kitegeeza asobola n'omukuya n'amugamba gwe njagala kwegatta ne maama wo naye ng'essimu ye teriiko omugambe nze bindeeba njagala tugende mu loogi twegatte oyo bindeeba asobola okukikola akakasajja kabadde keetaaga oyo gundi ani Sserugga n'akakwata oba n'akatemako omukono ensi yonna n'erabira kwako kuba tosobola kujooga kika kyonna n'okivulunga mu bitusi n'ojooga n'olinnya neekumutu ate bw'ojooga ensanafu totuula muntu olwedde wajoozeddwa omusajja omwebakidde ku mukazi w'omwagadde omwagadde omaze okumwagala n'omwana we obatyobodde ekitiibwa ky'omumaka otyobodde ekitiibwa ky'omumaka olaga omwana nga maama waabwe bwali omwenzi nga bwayenda ku kitaabwe nga maama waabwe bwataba eyo waatatawo aba nange bannange singa mbadde Sserugga oba ekikasi kya Sserugga kyonna kyafa tubadde tugenda kunoonya bindegusi mubuuze mu bwenzi bwo ne Catherine kusasira omwana wange ayingiriramuwa bindeeba amanyira n'ojooga omusajja n'omwebakira ku mukazi n'otakoma okwo n'abaana n'obafuula bakyaliibo ate sina bakyali wabula akamanyiro mbuwabula mugambe simanyi anti balina ezo enzungu zaabwe mathafaka vidiyo ezitrendinga ku social media zijje iibulira wamanyiro omwana w'omukazi oba omwana w'omusajja kuba ye kati ye kakadi ntetukyambala mulamwa wulira wamanyiro omwana w'omusajja nagambye maama wo ekyo ekintu akikomye afune engeri gy omwana yaliyo nga mwegadanga gwe muteeka mu nsonga zammwe ez'abakulu ez'ekisiru mbugwe Ssebo talina mugamba yamugambye gamba kafe naye bindeeba amanyira gamba kafe ali ku mwana nno bw'atuma ewa maama we tasobola namugamba mbu nno bagamba mami wo ankubireko nnyina kye mugamba wabula yakubye essimu n'agamba nze nonna sose nakulowooza oba ayogera namukozi nga bamuyita juniya ng'akola wa Catherine oba ayogera namuganda wa Catherine kusasira paka weyamugambye ndaba maama wa neŋŋamba ekozoona ayinayo maama juniya neŋŋamba kiki kino okunonga okuwemula kwa maama mbugwe gamba kafe simanyi ebintu bwe namugambye akikomye ezo mathafaka video ezitrendinga afune engeri gy'akikomyamu amangu kubanga oyo kafe talina kyafiirwa wulira ebigambo byagamba omwana w'omusajja oyo kafe talina kyafiirwa naye nze nfiirwa amaka gange kwe gamba nga amulaga maama wo takyalimu kasupu konna talina kyafiirwa omwana wa munne gw'agamba ebyo ddala ddala ye Sserugga amaka ge ye tegafa Sserugga amaka ge tegafa bindeeba bw'oba osobola okuyimirira n'ogamba n'okubira omwana Catherine n'omugamba mbu kafe talina kyafiirwa nze afiirwa gw'ofiirwa ki kamukujazina n'ensawo kumba gw'olina kaki k'ofiirwa rap yagumira dde ennaku yagumira dde obuwumba tutu bwontu totegeera tolina kipya ky'ogenda kukola maaso ge ki ky'ofiirwa kati ate oli omusajja gwe weebakira ku mukazi oba gw'oli oba mwegadda kuba kati mwatulaza ekifaananyi ate woyitira omuntu bbeeyi ekirala tulinda ki kiba kitegeeza wamwegadangako dda yakola atya ye ekitiibwa kye tekifa ye amaka ge tegafa ye taswala mumikwano gye taswala mubantu be lwaki gwe weefaako nga gwe wekka nga gwe oyagala olage mbo nze nyina amaka gange genfiirwa ye Catherine tafiirwa ng'olaga n'omwana nti ye maama wo yafuuka useless ali awo wabula bindeeba omanyira bannanga abantu abenzi baba tebakyaswala Catherine bamukubira essimu omubambi kakazi kattu kagezaagezaako tekaagala kuswala bantu munnange tukoze tutya wulira omukazi ayagala bbaawe ali mu kuyiiyayiiya engeri gye babikka ekifaananyi kya bbaawe ng'ebintu byali bya dda naye nga byayiiya byasajjuse dda naffe tubiraba nti nno omwana yakitegedde bali beegaddanga naye ayagala kukuuma kitiibwa oba obutaswala omuntu yenna ng'omugezi nze nakirabye nti kyakola kyekisinga lwakuba yabadde amanyi anyumya n'omuntu ate ddakiika yemu era nga bimalaya bwe biba era ne bikwata voice note ne bizita naye bambi yasazawo n'agamba katuyiiye tulabe ekintu kino kiggwa kitya tufune engeri gye tukibikabika nneme kuswala amukubidde tukoze tutya nga kiri kiwuuna buwunyi n'eddoboozi lyakyo toliwulira owulira lya rap bali bakulaga tebalumwa tebakyaswala si kipya mu maaso gaabwe kyokola bakatonda yatwawula emitima
mulimu abantu abamungu obwenzi bota bachira wanga chipya maso gabo obaba mukwati de bwenzi ngala bachiri nnomo katesa wazino reipi aswala atakoze bwenzi omwana wa mukazi atakoze bwenzi esawa zino ya aswala abakoze obwenzi bakulaga bote baswala era tebibalya era atakoze bwenzi yali mukuyiye engeri gye bagendo kibikabikamu.